Atumatu Mubusungu obwe Kitalo omukulu Bobiwine avuddeyo nayambalira abakulembeze Bona. Chadachi Bobiwine avuddeyo nabateeka kuninga nabagamba nti bina maso naye tewabanga tekiwamba bantu nga kino mu ggwanga erya Uganda. Naye wotunuulira buli mukulembeze teri anyega ku nsonga eno. Atumatuko PROJOURN Media banyigiddewo kubanga kuwa updates zigenda maso mu ggwanga erya Uganda. Gamba omukutu osoka no liking a video ate no jiulira mpaka lwegwako olwo no yuwawo endowooza yo awo mu comment section. Nsonga ziba za mawulire na ye Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli taki sibera bide ate nga mwetu nsonga eza mawulire ziba zindese esawa zino eba update. Chadachi omukulu amanyiddwa nga Bobiwine avuddeyo na gamba na yenga wali wabaddewo echenti samu byafayo ebya Buganda ne Uganda yona nga ekiwamba bantu ekiriwo olwalero obulide ekibuzo yavuddeyo nakakasa egwanga nabagamba nti na yenga wali wabaddewo ko ekintu echenti sa mu byafayo bya Uganda ne Buganda yona nga kino ekiwamba bantu ekiriwo esawa zino matu nawe ekibuzo sobola okukiddamu. Navayera na gamba nti kati kijja kutya kijja kitya okubanga kye si kye kiri ku mimwa naddala ejja bannayuganda abayina ku bifo abayina ku bifo mu gundi mu opposition abayina ku bifo mu saidi zeriye yatibuhabula na gamba nti kijja kitya ngate ekiwamba bantu okukyogerako naddala abakulu abali mu buyinza n'abayina ku bifo ebyenjawulo bonna teri akyogerako. Navayo na gamba nti bwe njogera nga mugamba nti omukulu yayogera nnyo naye nga ate ebintu nga bino bonna basirise boli lucha mwatu ate oyinza obutawona droni wowona esasi ate mwatu oyinza obutawona droni olw'ensonga nti abasajja obusungu bo bayina bungi boli lucha beyongera kuwamba buwambi baana naddala ab'enkambi eya National Unity Platform kotadde naba oppositioni era mu mbeera eyo omukulu nateekawo ekibuzo nti tewabangawo ko kiwamba bantu nga kino essaawa zino nga kigenda maaso mu Buganda region kw'otadde ne mu ggwanga erya Uganda. Naye ekisinga okumwewunyisa boyi abakulembeze bonna abasinga teri n'omu anyega ku nsonga eno. Naye ng'ate naawe gy'osinziira osobola otubuulira gwe oyina omukulembeze gw'olabye ng'akoona ku nsonga eno oba bonna basirise olw'ensonga nti teki naye nga nagamba omukutu guba gwa PROJOURN Media likinga commentinga era o subscribing.